Amanya. Wanji. Hey, watu ita wa Damazon Crew. Damazon Crew. Amajega Yasin Kiragga. Hey. Amajega Yasin Kiragga. Gavawa. Gava Ndeje. Ndeje. Yasin Kiragga ono yani. Mumutegera mutya. Fenga fe. Yasin Kiragga. Tumutegera nga omuto yu. Omuto yu. Ea vayo yenga yu. Naja na dabiliza chine chifunga wachilabie. Na dabiliza ntana ya basuda. Antu wawa nchepata sovola kola. Esa wazino chisombia abantu wawawela. Era fenga fe. Sengati yali Yasin, nafile tuwa ndize wano kogema. Mubudendeje. Mubudendeje. Nemugamba mujie Bubondo. Tujie Bubondo. Sengati. Lua Yasin. Mimi Yasin yochidage chumbe yochilakola. Kati. Naswa yatu wawandika noru imba. Okumweba zenyo. Tuwe chidwe chikoleka. Ok. Umutu okufayo na kule chindwe chuna. Bambi sicha. Ok. Kati mumu kole deru imba, uru imba lirutia. Kalika tu. Urimba luga amandu. Omoya wazabu wetu inogulumira baimbya bafori na mbemu oli muzira mubazira mu Uganda ya fetelya kwenkana osoku sise chilota chabasude chokulamburanga ngomuimbya singa chino yachimba kwa muratu ngakubiriza bane bagula okuzikiwa balamburenga we bali babafude muchisawe chawe ngabati chabasinga tachasoboka yafa mangu akolo bulungi yakama musasula echandi koledwa abantu olukumi okikozomu Yasin webale webale omusimbye omuyoyo segali matiri bona nafa bato twalambula twasima wali wanyira abana babasudde basitudde akolo bulungi Yasin yasimwa Oyini demu biafayo, uwe simye, ole somu kululu. Ok. Akaimba kano kaliko ne video ba? Video yonga yote tunajikuwa ata. Nenga yari ya tusubiza, ntujajikuwa ata. Ok. Ani manager wa mwa, manager inga? Manager taipu mbamuta Mariam, the latest. Ok. Ya bateka mu? Ya, ya tena imam. Atena imam. Ya liwa? Chala uu ya. Iii. Iii. Aha. Mama bagamba batya. Webale kuhagala basudde. Banange tumwagadde na Yasin yebale nnyo kugamba okubanga azukusize ekiroto kye. Gwava ku kyokugamba nti koyagale. Baddemu ennyimba zino ezokusema Yasin. Oli muyimbi oba? Neewuunya nnyo kubanga bambi Yasin si muyimbi kisookera ddala. Si minisita mu Uganda muno. Omusajja ono muyimbi nnyo nnyo nnyo. Ayimbidde eggwanga katugambe nti mu Uganda yasinga ne tuzzaako firi lutaaya. Naye yali abuliddwako amukolera entaana. Bonna nga bali abuli. Bwe yafaayo n'azimba entaana. Fedayana. Muwala wa omugenzi kasozi ne mutabani wa Basudde Katende nani no wani kafero omugenzi yani Paulo kafero kafero be batuleta ne batwatuka ntugamba ani yazimba entaane nti muntu ogwo akakifananyi kiri kudu ne ngamba nedda Ono tugende tuwandika oluyimba. Okay. Tuwandika oluyimba olwo. Naye oluyimba lwagalwa okufoofi. Lwakuba tekuli vidiyo. Okay. Naye nga bambi yakola bulungi nnyo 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 era Mukama. Fe tusaba amuwangaaze bamuwalulire kaliba. Okay. Gwe naawe obadde mu kuyimba oba ng'oli muwagizi? Ndi muyimbi. Oli muyimbi? Okoyimbira mu kibiina ki? Ndi mu Damazon Crew. Okay. Muyimba kika ki kya music? Tuyimba dancehall, tuyimba nze nyimba bandi, ne nyimba ko ne nyimba ngande ze kinasinga nanduja. N'abaana bano bakikola, bayimba dancehall, naye bo bayimba dancehall na nyimba era ezekinnansi. Okay. Kale. Mukama sebo. Ono ayimba kadongo ka. Amanya. Ye muwandiisi naye. Era nange kinkwatako. Kya Yasin Kiragga. Era twakwasaganyizaamu ne maama waffe ono ne bano basisita bange. Nga twagala tulage eggwanga nti omuntu akola obulungi akola ki? Asiimibwa. Asiimibwa. Era ng'omulamwa tetwaguvaako. Okay.
Olimba tukwasaganya tugattagatta obwongu kulaba nti abaana bano balasobola okukola ekirungi. Okay. Kubanze ndi mukulu abivuga era yenze badde kubivuga ekiro kyonna. Sebakakutulo sebase kutulo bwakedde nkola kintu nga omwoyo gw'eggwanga olw'okwagala munnaffe byakola n'okubanga ekintu kikola kyo kitambula okugenda mu maaso. Kale osigadde gwani? Yenze bimasulaidi. Kale. Aha. Kafe. Kwa kafe rojini. Njaka kui imi leo. Oluimba luno, balu imbi echiro. Niru nyumira nyu. Nabadeka wa kujitana ngini mkwa tamu kafe mtu wanda. Nena ye, video inawe kule. Ntadeke mtu wa luku. Kade mwaka antu wako. Video inawe kule. Oba gana nsibe wakati bogere. Kubanga vid oluimba lulunji. Namba juwe mama wabwe, manager. Kakati. Atiwe wapira nga vina abatagazi. Zono batu wala akwata video lulunji. Okay. Netuba kengirije tuogira nina ye. Tunagira tusona ampola ampola ampola. Bwe nabira nga baya mitwalo chinana nga kuli kukumi. Ejiani. Nga wasika deyo nsa. Tugene nga tusonda sonda mpaka mpaka mpaka. Atene ku TV yolu tambuzi. Atene ku TV ndi teke. Nse kafero jini atene mutawaya. Nse njo gede. Tadeke mitwalo kumi. Sefula.